Bobi Wine avuddeyo n'alaga bu devices bwe babadde batadde munnange ate mu woofiisi ye obukola ku bukesi era atulaze omukugu nga abuggyamu esayidi eno kw'ossa ate n'okwekkaanya ate maaso munnange esayidi eno. Ate nga omuyimbi King Saha alabiddwako wali emagere ali mu kusoma munnange ate kitabo How to Deal with Idiot esayidi eno. Muganda wange ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikoyera ddala bulungi nnyo era nga ngenda kubeera nga ntandika munnange ate ne Bobi Wine esayidi eri avuddeyo munnange n'atulaga wali obuuma obukola ku bukesi bwe babadde batadde munnange ate mu woofiisi ye era nga atulaze wali atulazeeko n'omukugu wali ng'agezaako okwekkaanya muganda wange ate nga wabuggyamu ndowooza olengera eruuyi eri ate awo kibadde kitambuya ddala bulungi era ng'avuddeyo wali ate munnange nayongera ate munnange okukakasa era mu katambi ng'awo era boolaba awo bakaje mu motoka gyetuba okutambuliramu sometimes bwe tuba twagala okubuzaabuza nga tutambulidde mu zaffe ziri official bajjeyo ne kamera mu ofiisi yange bakyayongera okupepeta kano kakola kati tekabakabomu looza rikoda tetukamanyi naye tukatonda so okubalaga empisa y'abano abantu n'obutiitiizi bakola mu nkola ey'obuswavu ebirala tetunaba bijjayo mu ofiisi yange bifaanana ng'ebyawungo tekyewunyisa ku ndowooza yaabwe naye nga bwe kityo munnange ate bwe kitambudde esayidi eyo kati awo kankugyeko era nga nja kuba nga nkuwa information yonna inaafaayo ku mukulu Bobi Wine esayidi eyo kati awo kankugyeko nkutegeezeko nti nno King Saha munnange akyaddeko emagere ew'omukulu Bobi Wine mu Masaka ate eno esayidi eno muganda wange mu forest ng'ali mu forest yeeno akumye otuuliro wali ali mu kusoma munnange ate ekitabo How to Deal with Idiot esayidi eno muganda wange era nga boolaba awo mu katambi. Naye nga bwe kityo munnange ate bwe kitambudde esayidi eyo ate ku muyimbi King Saha bwe nti bwe mucekinzeeko ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikoya ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo katono nnyo bwe kiti.